So this is a moment where we have Haji Amisi Chigundu going to hand over. Allow me to receive on behalf of the government and on behalf of the people of Uganda. Thank you so much. Well, another hand of applause. Thank you. Tuto mukisa guno nimpayo sente zino obukadde 5.3 eri okulaba nti bannayuganda bannange bagemebwa nga mumbala ennyangu zigula dozi 1.5 nga dozi 15 zagema bakozi bange n'abapangisa bange nga dozi 1 gwagema bannayuganda ate abalala. Twala omukisa guno okutegeeza abantu bonna naddala abali mu business sector, business private sector, nti sente tezirina makulu bwe tuba tulina embeera ng'eno gye mulaba egenda mu maaso mwe tufiiriddwa baganda baffe bannyinaffe n'emikwano gyaffe. Era nga mbakubira omulanga nti tuveeyo tulabe nga tukwatako bannayuganda twongereze ku ekyo gavumenti kye mulaba kyekola wammanga. Era nneebaza nnyo gavumenti yaffe etutta omukisa byonna byonna byekola mugiraba bingi nnyo okulaba. Era in fact atiko yayise nti gavumenti ya Uganda y'emu ku zisinze okulwanisa ekirwadde kino ekya kolona. Ne naffe nga private sector tekitugaana kuvaayo ne twongera ku ekyo gavumenti kyekola okulaba nti tugema bannayuganda. Sente tezirina makulu nga bannaffe bafa nga balwala nga bali mu mbeera eno gye mulaba egenda maaso. Ate ng'ekigemo ekinaatuggyako obulwadde buno nze mu ndaba yange ng'omuntu ng'amba nti kyagemebwa. Kati tusobola vaayo ne tukwatirako bannayuganda bannaffe ne tulaba nti tukwatiramu ne gavumenti ne tubagema. Gwe mulanga gwenkuba eri buli kitongole mu ggwanga nti bannange buvunaanyizibwa bwaffe okuyimirira wamu ne bannayuganda ne tubagema nga bwe tuyimirira nabo nga tubafunamu. Kuba sente teziriiko nannyini waazo. Zino sente zonna ze tufuna ezitufudde kye tuli tuzijja ate mu bantu. Kati lwaki abantu bafa bennyini bw'oggyamu sente ate n'obeera nga tovuddeeyo kuzzaayo okulaba nti bagemebwa? Kino si kya kukaka naye nga it is a voluntary justified cause eri buli kampani okutekinga kye tuyita social corporate responsibility okulaba nti ezzaayo eri abantu okulaba nga bakola ki nga bagemebwa. Era guno omwoyo gwa ggwanga nneebaza n'omukulembeze atutwala His Excellency President waffe yavuddeyo n'asiima omulimu guno n'akiteeka ne mu buwandiike n'aŋŋamba nti era nkubirize ne bannanga abalala okulaba nga tuyimirizaawo omulimu guno ogwa mwoyo gwa ggwanga. Okwowola kw'endiko nti bannange mwenna muveeyo MTN, Airtel, Nairu Broadband, UBL, kampani zonna zonna ennene muyina abakozi, muyina abantu bemukolesa bangi, muyina baganda bamuyina ate muludde wano Uganda nga mutufunamu. N'olw'ensonga eyo muveeyo ngayo mutufunamu muteekemu amaanyi mulabe nga mutugema tusobole okugenda maaso n'obulamu bwaffe ng'eggwanga Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ku lw'eggwanga lino, ku lwa gavumenti yaffe eya NRM ne ku lw'abana Uganda mwenna baminisita baffe abali wano oweekitiibwa Second Deputy Prime Minister, baminisita baffe mu ggwanga abali wano mwenna nammwe mwenna abakulu mukkirize ennyanirize amu Amisi Chigundu Ali Haji olw'ekikolwa kyakoze ekyetendo. Webale kutuweesa ekitiibwa, webale kuvaayo kulwanisa bulwadde bwa kolona. Olwaleero njogeddeko ne President ne mutegeeza nti Haji Amisi Chigundu agenda tuletera omutemwa guno ate ng'avuddeyo yekka. Yes, mwatuyamba ku mulundi guli esente zammwe twazigula mu mmotoka, esente endala zaagulako kwa ambulensi, esente endala zikyazimba. Mujjukira twalina olutalo ku boda zizimba bazita tugezaako okuzimba abantu bwe bakeberera
Port Health ku border za Busia ne Maraba. Na bwe kiti atene wajja ne tulebanga kyetaagisa okugema abantu. Gavumenti eyina omutemu agwetaddeko era egenda kugula eddagala. Naffe tugenda kugemako emmiliyoni z'abantu 18,000,000. Kiba kitegeeza nti abantu abalala tebajja kukola ki? Kugemebwa. Tageti yaffe nga gavumenti twali tulowooza nti singa tugemako abantu abalina emyaka egya wagguluko, abantu abalina obulwadde obukosefu obulala nga sukaali, pressure n'ebirala, abantu kwegamba abalina sickle cells, abalina kansa, kale obulwadde omuntu bw'atambula nabwo mu bumanyi. Ate ne tugema okutuuka ku myaka nga 18. Naye kakati ate ensi ezisinga bonna zigema. Kubanga ate kati variant ekika ky'obulwadde buno ekize kyote tekiina gwe kireka. N'obuto kikola ki? Kibugaaya. Katugamba tukole tutya? So hamu bwavaayo oba olaze ekyokulabirako eky'amaanyi. Banaye mumukubire mu ngalo. Nga bwe nabategeezezza wali nti tusangibwa tulina komiti yaffe omukulu Katongole atuuse. Tulina komiti esangibwawo eyeekulemberwa mukulu Katongole mpaka kopi wali. Nga tulina n'abalala abavunaanyizibwa ku ssente ziri era zaatuuka bulungi mu mikono gya gavumenti. So mukulu Haamu nga nkozesa obuyinza obwampeebwa nga Prime Minister wa Uganda naawe nkulonze ku luno okutadde ku kakiiko kali ate ne nyongerako ne mukyala Musenero. Twasangibwa tulina account, collection account, ekuŋŋaanya ssente zino. Andeyafu tujja kusaba abakulu abakwatibwako essente zino tufune poliisi, tufune baki bazigoberere paka zigendewa mu banka ku collection account. Bannayuganda njagala okubasiima. Njagala okubasiima ku lwa gavumenti yaffe, ku lwa Pulezidenti Museveni. Ekisooka ennaku zino mufaayo. Buli muntu olaba bambi ataddeko masiki, mwebale nnyo mwebalire ddala. Ekyokubiri njagala okubafaayo, okubasiima olw'okufaayo. Njagala okusiima gavumenti yange ne baminisita bannange era musanze tuli mu ngeri tusala amagezi. Abantu baffe abatalina mwasirizi twateekako lockdown. Abamu baali basindika kigaali mu paaka ng'akasente akajjawo takyasobola kwetuusaako kyalya. Abalala baali bafumba emmere mu paaka takyasobola kwetuusaako kyakulya. Abalala mubamanyi baali batunda mmere mu akeedi tebakyasobola kwetuusaako kyakulya. Abalala babaita basilamu dwellers. Abalala baana baffe babeera ku nguudo ffe tubazaala naye baana baffe tubamanyi tebakyayisobola kwetuusaako kyakola ki? Kyakulya. N'olw'ensonga eyo musanze bagenda kumpa report. Kubanga tusangibwa tulina data mu gavumenti gye twagabirako akawunga, data endala tugiina okuva mu KCCA nga tukozesa aba town clerks. Bagenda tuwa data eyo olwaleero era nja kusaba olw'eggulo bwe tunaatuukira ng'eggwanga tulibuulidde nga tubawadde report ekwata ku ekyo. Njagala okubasiima once again n'okusiima abamawulire baffe. Mwebale kubeera naffe mu kulwanisa ekirwadde kino. Ekirwadde kisa abantu bangi. Naye subiri njagala okubawa. Olwaleero nafunye report okuva ew'omukulu Dr. Kyobe avunaanyizibwa gwe twayise nga incident commander owa COVID. N'agamba nti kakati reports zijja obulwadde bulinga obugenda bukola ki? Bugenda bukendeeramu katono. Bwe bakebera ku bantu nga bwe babagema bugenda bukola ki? Yadde nga mu malwaliro tukyajjudde kubanga abalwadde oli bw'alwala amala okukitanda ennaku eziri wakati wa 14-21 n'okusingawo okusinziira nga bw'aba akosebbwa. Nesuubi eddala njagala okubategeeza nti abasawo baffe bakola, abalwadde bawona. Yadde abamu batufuddeko naye n'abalala bakola ki? Bawona. Njagala okusiima Segona ayagamba amazima ga Katonda mu ggulu. Olaba Segona asiimako n'agamba atambudde mu private hospitals naye za gavumenti zijjanjaba COVID okusingiza private atago mazima. So abasawo baffe tukimanyi muli mu layini, muli mu matiga naye temuggwamu maanyi. Bannayuganda basiima
akasimu kamwe twalagide bakabaweereze the president yalagira nange nalagira allowances zamwe bazibawe ate tukimanyi baba sasudde okutuukira ddala mu mwezi ogwokutaano ate nenda natujja kubasasula.